Ulira ebigambo mwami Museveni byagambye bannayuganda ku muzindalo ku TV live ebiwawaazizza amatu ga bannayuganda ne bikankanya ensi. Yandibadde omulala nga yabyogera naye nga si mukulembeze wa ggwanga yabyatudde oba yabyogedde. Kinneewuunyisizza okubeera nga namulabye ng'abyogera era naawe ogenda kwewuunya nti ebintu byonna kaakati ekyamazima volongoto. Nze Eke Master ku lutimbe gaggadde lwa Eke TV. Kati n'obwombefu nga bulijjo enkola yaffe bweri video sooka ogimpeera ekigalo mukwano gwange ampuliriza. Bw'obanga oli mpyo subscribinge ku channel yaffe okonene kade tutambule ffenna mu waka waffe. Ono waaka nagamba wa muzinzi nkwira lwogooto gwe gy'oli naawe n'osigala ng'otegedde ensonga nga bwe zitambula oba oliawo. Kati ebitiisa era ebyewuunyisa mukwano gwange ampuliriza gino Museveni byatadde atadde akaka yennyini n'avaayo n'alumiriza aba officers mu magye abakulu abali ku ntiko waggulu ku top okubeera nga bali banguzi era nga babbi era no n'alumiza naga nti emivuyo obubbi bwa ssente bufumbekedde mu officers ba senior officers ab'amagye. Avuddeyo n'alumiriza mu lwatu naga nti baganda bange saagala munnenye abantu abalya ssente naddala ezali ez'aba LDU bano baali batwalibwa ekkalamojja okubeera nga bakuuma munnange security n'emirembe mu kitundu ekyo eky'ekkalamojja. Ssente naziwangayo naye nabitegeera nti abaazirya baali bakulu mu magye ba senior officers. Era ono agamba nti abasajja bano baali badiployingibwa mu bitundu ebyo okubeera nga bayambako okutereza obutebenkebufu kubanga obubbi bw'ente bwali bususse mu bitundu ebyo eby'ekkalamojja. Era omukulu avuddeyo n'ategeeza nti n'obubbi bw'ente bwenyigirwamu ate abasajja abo abasirikale naddala mu majeege aga UPDF. Kati kino kyewuunyisa okubeera ng'omukulembeze w'eggwanga akimanyi nti ssente ze yasindikanga ez'omusala kubanga abasajja bano aba defense badde bakomplaininga nti ssente zaabwe tezaatuukanga. Naye omukulu avuddeyo naga nti ssente zaaweerezebwa naye abakulu ba senior officers be baaziryanga. Jjukira bano baali baweebwa half ku ssente abasirikale ze baweebwa. Kati omusirikale bwe babanga bamuwa emitwalo katugeza 4 ng'omusajja ono wa defense alina okufuna emitwalo 2 naye tezaatuukanga. Kigambibwa nti zaalibwa okusinziira ku mukulembeze w'eggwanga yennyini ye kawandula bigambo bino. Naga nti n'obubbi bw'ente bakikola bagenderedde abasajja bano zisigale nga zibbibwa era nga kirowoozebwa nti ne mubabba ente bano mulimu n'abakungu abo abasajja abasirikale bamu beenyigira mu bintu bino ebyokubeera nga ente z'abakalamojja zibbibwa. Jjukira nti abasajja bano abakalamojja baali balina emmundu era nga beekuumira ente zaabwe n'emmundu zaabwe, naye gavumenti yavaayo nebakakasa ne nti temulina kubeera na mmundu nga muttiŋŋane, emmundu muziddize gavumenti, ffe tugenda kubeera nga tubakuuma, tugenda kubawo obukuumi obusembayo, ente zammwe mubeere seefu. Kakati abasajja bano bwe baamala okweggyako emmundu zino zonna UPDF emmundu n'ezitwala era ezimu twaziraba nga bazituumye entuumu nga bazikoleezaako omuliro. Kakati ate abo abasajja bano ente zaabwe babawa abakuumi, kakati ate abakuumi bano aba defense ne batasasulwa, ente ne zikala okubeera nga ziddamu okubeera nga zibbibwa. Mukwano gwange ampuliza kakati ebimu ku bisinga okubeera nga byewuunyisa oba nga byennyamiza. Mukyala Museveni amanyiddwa nga Janet Kataha Museveni First Lady yaliko minisita w'ekitundu kino eky'ekkalamojja okumala ebbanga eddene. Yaliko minisita nakugamba nti ekitundu kino eky'ekkalamojja kye kitundu ekimu ku bisinga okubeera ebyavu ebirimu abantu abaavu mu nsi Uganda. Ekkalamojja kyokka ate ekisinga okwewuunyisa nti ekitundu kino eky'ekkalamojja kye kitundu ekisinga okubeeramu ebyobugagga nga golodi mu Uganda. Era golodi ono asimibwa buli lunaku, ebyobugagga bisimibwa buli lunaku ne bitwalibwa ne bikolebwamu bye baagala abasimye ne batwala, naye abantu baayo be basinga okubeera nga baavu ate mu Uganda. Kakati ekibuuzo ekiriwo nti mukyala Museveni yaliko minisita w'ekkalamojja era ye bwe yabeerayo alipoota ze yawanga omukulembeze w'eggwanga kubanga yamusemberera babeera mu nju emu zaali zitya. Era ekyokubiri nze kye neebuuza naawe kyolina okubeera nga weebuuza bw'abanga mwami Museveni ddala akimanyi nti ba senior officers be babbi be bali benguzi, kiki kyakoze okubanga bwagamba nti ba senior officers kitegeeza abamanyi nti gundi ne gundi muli bali banguzi. Kiki kyakoze okubanga tulabanga senior officer n'omu akwatiddwa n'asibwa
naggulwako emisango egy'okubba ssente ng'ezo omukulu z'agambye. Kakati bwe kibanga nabo tebasibwa, ani alina okubeera ng'akola ku bantu bano? Kiddayo eri ew'omukulu amanyiddwa nga Deo Akiki, deputy spokesperson owa UPDF, eyaga nti abasajja abakuba abantu banyiivu, obusungu balina bungi. Kakati ddala banga omukulembeze w'eggwanga akimanyi nti senior officer owa UPDF alidde ssente ezawa LDU. Kiki ky'osuubira owa LDU oyo okubeera ng'awulira? Owa LDU oyo awulira atya nga ssente ze ziriiriddwa, ate nga n'omuntu alidde ssente ze n'omukulembeze w'eggwanga yennyini amumanyi? Kiki ekiddako ng'ate owa LDU ono alina emmundu? Ampuliriza, ebigambo bino byange naye nga nawe bikkwatako. Byange nawe bikkwatako kubanga nawe oli munnayuganda nga nze. Olowooza ki ekiddako? Era abantu bano abakuba abantu ne babatta, obusungu buli obungi buvaawa? Kubanga twalabye mu kuziika private sabit okitegedde Wilson nga omu ku bafamire aga tuli bayala nnyo ate tuli bakambwe nnyo, obusungu bungi n'enjala nnyingi. Kyandibanga kye kimu ku bireeta ebyo. Era omusajja ono bwe yali afa nga tanaba kubeera ng'afa, yaga nti mbadde mmanja okusinziira ku bantu abaali ku ssiini awo. Baga nti omusajja yagamba mbu yali abanjiza ddala emyezi egisukka 4, emyezi 4 nga zaabanja. Bino ebigambo yabyogeramu lalu oba ddala ebigambo byali bituufu? Kubanga omukulembeze baga nti ssente ze yasindikiranga aba LDU ba senior officers mu magye baziryanga. Tugambe nti n'ezaabano nga Private Wilson Sabit nazo zaaliibwa nga tezituuka, kubanga ate yo nti yali wa LDU, yali musirikale UPDF officer mulamba. Ssente ze zaali tezituuka naye nga zaaliibwa, kubanga yafa agamba ekigambo kimu, sirina buzibu bwonna ku muntu wa bulijjo, naye obuzibu mbulina ku bakama bange abo abatansasula. Nkolera mu bugubi naye mmanja ssente zange, perera abaana, nyina omukazi wa lubuto tebampa ssente. Ampuliriza, oli ku EKTV nange Eke Master. Ebintu bino biri mu ggwanga Uganda nti obutemu bufuuse obutemu, naye nga abakola obutemu be bano bennyinnyini abakutte emmundu, ate nga bakutte emmundu ba security operatives. Tugenda kiyimiriza tutya bw'abanga omukulembeze w'eggwanga naye avuddeyo n'alumiza naga nti abakulu mu magye mwe muli ddala ssente z'abaana bano aba wansi. Kakati omukulu akoze ki? Lwaki tateekawo obukiiko obukwasa empisa n'okubeera nga abantu bano ddala babanga akakasa nti balidde ssente zino bazisesema? Kyetaagisa ki omuntu ng'ono alidde ssente okubeera nga azisesema ate n'atagobwa na kugobwa n'asigala ng'akyali w'amagye mujjuvu? Kakati ffe tugenda kubeera nga tubeerawo tutya ng'omukulembeze naye yennyini ayogerako bwogezi nsonga ng'eyo n'agirikaawo? Tukuba ttooki mu nsonga nga zino, tuteekako galubindi ne tubeera nga tulambulula ensonga zino, nawe n'obeera ng'ozitegeera. Era gwe idea oba view yo eri kiki? Teeka mu comment. Ddala abantu bano tubakolere ki? Kubanga okufa kususse, ate nga mu Uganda omuntu abakwata emmundu be bakuuma ddembe, baba nga bakuuma ddembe ate be batta abantu be bakuuma, tugenda kubeera nga tukimenyawo tutya? Tugenda kubeera nga tukiyimiriza tutya? Tugenda kubeera nga tukikomya tutya? Nze Eke Master bw'ayagala okukola firimu y'ekina Uganda emanyiddwa nga Akatuubagiro. Genda ku YouTube channel yo, teekamu Bugawood Films. Bw'omala okusaba Bugawood Films, teekamu ekigambo Akatuubagiro olabe firimu ekutte ensangi abantu omubabiro ennaku zino emanyiddwa nga Akatuubagiro. Firimu eyo bakuzannyira akasaale ku Top TV bagikuzannyidde. Bakuzannyidde firimu ndulundu ng'ebyomunju n'endala nnyingi nnyo. Omuzungu Muhabbat n'endala. Gero tekemu firimu eyitibwa, teekamu ekigambo Akatuubagiro mu YouTube. Akatuubagiro olabe firimu eno, obunkenke, ebitiisa, ebisanyusa n'ebinyiiza byonna mu firimu eno. Kalakita zonna mweziri mu firimu eno. Teekamu Akatuubagiro ya butundu abakuzannyira akasaale ku Top TV bagizannye, naye ng'eno yanjawulo nnyo ate ku kasaale. Nze Eke Master okubeera nga mbadde okutembeeta ensonga zino, nkwebaza nnyo mukwano gwange ngoberera n'okubeera nga ompuliriza. Abaana b'e Buwarabu mwenna saawudde eggwanga lina kasaliba nga liri mu kyondo kya Buwarabu, nkutumiddeko nnyo webale ddala. Mikwano gyange abali e Europe mbaagala nnyo mwebale ddala. Kw'ossa bannange abali mu ggwanga eri America, Australia ne Canada, nammwe mbatumiddeko nnyo. Sinza kubeera nga mbeerabira nammwe abali e South Africa, mune Africa yonna okutwaliza wamu, Egypt, Misiri, n'abali e Sudan wali olutalo munnange. Katusabe Mukama abakwatireko musobole okubeera nga muvuunuka ensonga eyo. Nze mbadde Eke Master ku lwa Eke TV News Team yonna okubeera okutembeeta ensonga zino n'okubeera nga nkusabaza. Ssaabasajja Kabaka awangaale,
alamule Obuganda.